Yes, mwasuze mutia, musibye mutia, mujibali keja lero, nze Salina Sif, mwebali nyoku vanga mungo belida. Bankuba cheyo, oba abantu nga muangalia muanga agebweru wa Uganda, ofa weri, echari we echagenda masa, echatambula, kuba ku note musanvu, note emu chenda mukaga, nkaga munana atano mubiri. Oja kuba funa omukisa, obojja kubanga tempozi gw'omu kwaba banatambuzibwa lifestyle media okuva ku tusaawo entebe onaaba otuukidde paka yonna gy'onaaba osobodde okubanga oyagala okugenda mu kaseera ako. Ofeno weri ng'okubye ku nnamba eyo gweyogera bwogezi nti nkomawo olunaku bwe luti nkomawo ssaawa bwe ziti abo bajja kuba bakikolera bulungi nnyo. Tofaayo ku ssaawa mekazi okomawo oba matumbi budde oba kiro oba ku makya. Ate tofaayo waje olaga wenkana ki ate era tofaayo ku migugu gyenkana ki gy'olina bajja kuba bakikolera bulungi nnyo lifestyle media offer weri naye nga ya kiseera essaawa yonna tumanya eyinza okuggwaawo naye kati beera namukisa obeera omukwaba basooka okubanga mugiganyulwamu oba ogiganyulwamu kakati waliwo abasiraamu abawerako ddala abateereddwa bano baakwatibwa oluvannyuma lw'okusanga omuvubuka Abdul Katumba okumusanga n'ebyokulwanyisa okumpi n'owaali olumbe lwa Major General Paul Okech yali amyuka ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga era okusinziira ku mbeera eyaliwo bano baateeberezebwa okubeera nga batuju bayeekera era nga beekuusa n'okuba nga bakwatagana n'akabondo akabayekera ka ADF akali mu wano mu Central Africa ate ne mitundu wano ebituliraanye eby'ekkongo. Kale no abakulu bano abateereddwa kwe kuli ne munnansi oba gwe baagamba nti munnansi w'eggwanga erya Yemen wabula nga kyagenze okuzibibwa nga tabangako munnansi w'eggwanga erya Yemen nga munnayuganda wa wano era nga yazaalibwa wano wennyini. Newankubadde yazaalibwa taata we nga Muwarabu. Abateereddwa kuliko Abdul Chobe Bosa ono nga y'omu kwaba abagenze maaso n'okuba nga bateebwa ono wayecha byuma nno saidi zaawo Zitkatwe wagenda maaso n'okuba nga ayokyeza ebyuma. Saidi Almas ono gwe bayogerako nti mu Yemen naye nga musajja wano era yagambye mu kunyonyola kulaga nti bannaye nze sibanko mu Yemen bampaayiriza. Ndi musajja wa wano kitange kale yali Muwarabu si kiwakanya naye ate mama wange mukyala mutolo wa wano sibangako mu Yemen ng'abasinga bwe bakyogerwa nga bwe bakiwandiika obanga we kyali. Kakali kuliko Gaddafi Lwanga unono nga kinyozi we njogera ku kinyozi ndo za manjogera ku baba omusazi w'enviiri so nga ate waliwo Brian Mugisha Abdul Sekiwala waliwo Hamidu Kaweesa ngono truck driver oba muvuzi w'emmotoka ezo NTC. Bano nonna baakwatibwa ekitongole ekyamagye ekivunaanyizibwa okuba nga ate mpozi abanoonyereza ku misango eminene egy'obuyeekera osa ate mpozi n'ekitongole ekikesi mu magye ekya CMI era nga bano bagamba nti beekuusa oba bali bateeberezebwa okubeera nti bandiba nga balina akakwate ku butuju okuyambako abatuju oba ku mbeera ey'okuba nti batendeka abaana n'abavubuka omulimu guno gw'obutuju kw'ossa ate mpozi n'okuba nti balina akakwate ku kiwenda kiri ekyabayeekera ekya ADF. Kakati bano bonna bwe bagenda maaso n'okuba nga bakwata era bo bwe baakwatibwa okusinziira we baaviiriddeyo baalomboze ennaku gye bayiseemu eyokuba nti badde tebala bafamire zaabwe eyokuba nti badde batulugunyizibwa n'okuba nga ate mpozi tebamanyi kigenda mu maaso naye nga baakwatibwa era beebazizza nnyo Katonda olw'okuteebwa nga bagamba nti waakiri basodde okuba nga balaba amazima ne baba nga batuta naye nga tetumanyi bigenda mu maaso ebyatukwasa tubimanyi wabula balumiriza bagamba nti kyandibanga ekyabakwasa zenkaayana eziri ku muzikiti gwabwe gwe bagenda maaso n'okuba nga ate mpozi basayirako ogwa Answer Islamic Center bagamba nti guno gwandiba bwe guvaako akabasa ng'era balina enjawukana ez'enjawulo n'obutakkaanya n'abantu abamu era nga bano bagamba nti amagye nga tegannakola kintu kyonna n'ebitongole byonna nga bikolagana mu mulimo guno
basoke banonyereze era bafune ekituufu baleke kubateekako butesi bintu byanjwanjwa oba ebyokuwawaliriza nga tebafunye bujulizi era nabo baagala obujulizi obubalumika nti kale batendeka abatuju nga bwe bakibateekako n'okuba nti bakolagana n'aba ADF ngera bwe bakibateekako bagamba nti bakole okunoonyereza okutuufu baleke kuleka bulesa awo bintu ffe tusigalenga munnaye tuyibwakwewozaako ng'ate go amagye tegasobodde kuvaayo kugamba kituufu oba kwogera kituufu kiriwo era bano baabagambye nti mututadde okututa mututadde naye musooke munoonyereze era mukakase ebiwandiiko ebyateekebwako emikono bannaffe abamu okuli Hassan Matovumbike kusate mpozi ne Haji Sliman Kiwanuka nti bano bateekako omukono ku kiwandiiko ekirumiriza bannaabwe bano abateereddwa mbu bandibanga kugamba batendeka abaana oba n'abavubuka omulimu guno ogw'obutuju n'okubanga ate mpozi balina enkolagana n'abantu abakola emirimu egyefaanyizaako bwegiti nibagamba ekiwandiiko ekyo mukyetegereze kubanga kyateekebwako emikono abo abantu wabula abantu abo balina ebigendererwa ebyabwe tebasobola kubanga ate mpozi batulumiriza ku ekyo kye baagenda maaso n'okubanga bateekako omukono kubanga ebimu ku biyo byakola ki ebitubeezezza mu kkomera n'okubanga tubeera nga tukwatirwa nga tetulina ddembe lyaffe mwagala twagala munoonyereze muleke kubanga ate mpozi mukola bukozi n'ogamba nti tubatadde naye ng'ebiwandiiko ebyo tembinoonyezzaako mitwe n'amagulu na bitya oba bifaanana bitya oba obutuufu bwabyo bwe biriwa okusinziira ku mwogezi w'amagye ng'ono ye Brigadier General Flavia Bwekwaso yakakasizza n'agamba abantu bano bateereddwa era ng'okukwatibwa kwabwe kwali kwekuusa ku muvubuka Abdul Katumba oba eyali amanyiddwa nga Ben eyakwatibwa n'ebintu ebikozesebwa mu kukola ekyokulwanyisa ekya bomu kosa n'okukola ebyokulwanyisa ebirala eyakwatibwa okumpi n'ewaali olumbe lwa Meja General Paul Okech esayidi zeri ebbadere ng'ono yakwatibwa mu hoteri emu nga kigambibwa nti yali abiteekateeka okubanga waakiri abako kyakola ekitiisa ng'okutulisiza bomu mu bantu mu lumbe ng'okubaako embeera gy'ateekawo okutta abantu n'okutiisa kizibu okuteekawo embeera yonna ey'okutya nga kyateekateeka okukola ne bamuvundiriza oba ne bamukwata kakati baagenda okubanga banoonyereza masimu biki gakwatagana nani nakwatagana nani mbu kwe kukwasa abantu bano era ensonga lwaki babayoola oba babakwata mu mbeera bw'etyo wabula n'agamba nti bateereddwa naye ng'okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso okunoonyereza ku nsonga zaabwe oba okunoonyereza ku nsonga zino kukyagenda mu maaso kisesegeza tebyakomyawo singa oba oli oba basangiddwa nga waliwo eyeetaagibwa oba nga waliwo ekyetaaga okubanga kikolebwa oba eyeetaaga okunoonyerezebwako baddembe okubanga baddamu nga bakwatibwa naye kakati essaawa eno baleka nga tebalina kye bavunaana era y'ensonga lwaki bagenze maaso n'okubanga babata famire zaabwe babadde basanyufu nnyo olw'okuddamu okubanga babasinkana kubanga ebiseera ebisinga bambi amaka gatambulira ku musajja kati omusajja waba tabaddewo omusajja waba abadde akwatiddwa omusajja waba nga abadde mu mbeera nga si nnungi olaba ne waba mwavu bwavu ewaka waba tewatambula kakati balirira abantu bano bamaze akabanga nga tebaliiwo nga be baali omuti nga yettaala gwe mumuli gwa famire zaabwe kakati mu kaseera kano waba akomyewo mutuufu essanyu liba libabugaana newankubadde era mu mbeera y'emu nti abantu bano tasobola kusigala kye kimu ebbanga ly'abamaze waba alina mulimu guba gutaaguse waba badde yali akozesebwa ayinza obutadda ku mulimu ogwo oluusi n'erinnya eriba limuzzeeko bane kino kye kisinga okuba ekizito nti omuntu oyo newankubadde essaawa eno bamutadde nga tayina musango naye waabadde akola ne bubaka obadde omukozesa amazima ga katonda mu kino nkyogera sikirumamu tosobola kuddamu kumwesiga nakubeera free gy'ali nga w'obadde kuba kati aliko ebimukookeddwako oba bituufu oba si bituufu kyekino ekibi ky'okubanga bakwata abantu oluusi abatalina musango mu nkwata ey'okuba nti abantu babatwala babatwala n'amamundu babatwala babazindudda kiro ne babafulumya ne babatwala kwegamba embeera erabisiza ddala omuntu nti aleka ne waabanga essaawa eri bamutadde olwedde kiri kiba kyajja dda mubbi mutemu mutujju muyeekera kakati okukyeyambululo kyejjako bana ekintu kinene tekiva ku muntu era muntu yenna newamaltawo emyaka 10 oba 2 oyo bamukwatako gwa buyeekera bamukwatako gwa butuju bamukwatako gwa bubbi kye kizibu ekyo kyokka nti abantu bano bambi repetition yaabwe efa efiira ddala n'abanga tacyalina se
nga tachaina kugamba bwesimbu tachaina bwesigwa bw'abantu babe bibizibu bye basanga era wano oluusi wensabira poliisi n'ebitongole byonna ebikuuma ddembe okuba nti bannaye abantu abamu tuyina enkola ennungi omuntu wabeera suspect ayina engeri gy'alina okukwatibwamu so si kumukwatanga victim bw'abeera suspect abeera suspect akwatibwa mu ngeri yanjawulo nti waba asangiddwa talina musango toyina wogena musanga nga bamwogerako nti bannaye kubanga oluusi omuntu mwamutwala bulungi temutaddeeko mpingu temutena masasi na mundu na ki temuze munjukiro bintu bwe bityo kale bannaye twetereze ffenna abakola emisango tuleme gikola abakolagana n'abantu abakyamu beegendereze naye ate ne poliisi n'ebitongole bikuuma ddembe nabyo birina okuba nga byetunula mu mbeera bwetyo abantu bano bambi repetition yaabwe mu bitundu byebawangalira efa ate nga obwesimbu oluusi bwe butuwangaza mu nsi n'abantu ab'enjawulo kakati abajulizi abalumiriza Ssegirinnya kosa ne Bazinumbaga Alan Ssewanyana mu kkooti e Masaka ku bw'ebijambiya bakubaganya empawa era wano omusango gulabika nga abatemu bazuuliddwa era omu ku batemu ayogedde nti bannaye nze natemula abantu be muvunaana ba MPs bannaye bino bisesa ate binyuma naye ate byewuunyisa weewaawo atera binakuwaza kubanga oyinza okugamba yi lwaki bino bizibu ebityo naye ate mu ngeri endala kkooti eganye okubanga tempozi ewuliriza okunoonyereza ku mpapula za Joel Ssenyonyi bino ebigambye nedda tetugenda kubanga tubinoonyerezaako ogwo omusango tegwawaabibwa mu budde tujja kubanga tempozi tugenda n'ogwasooka ogw'okuba nti olwo lwabbibwa awo na bannuupu ne bawaga mu kaseera ako kubanga waakiri ekyekimba kibuuse kakati mu bigenda maaso mu musango gw'ababaka ababiri Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinnya byewuunyisa wabula olina kuba ng'obikwata mpola nnyo n'obyekenneenya olwo nno n'osobola okuba ng'obitegeera waliwo omujulizi omu gwe bagamba nti be balina okulumiriza Alan Ssewanyana kw'ossa ne Muhammad Ssegirinnya ate ye agambye nti nze natta abantu abantu bemwogerako nze nabatta kakati kitegeeza nti awo Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinnya babanga abejjeerera newankubadde bino byonna tubyogerako bwogezi kati kubanga omusango guli mu kkooti kkooti yeyina okusalawo n'obujulizi bukyakuŋŋaanyizibwa kw'ossa ate mpozzi n'okwewozaako kukyagera mu maaso kyovala basobola byogerako mu ngeri ya kkomekkome naye ate waakiri nkubuulira ebiriwo kubanga byebiriwo mu kaseera kano mujjukira bulungi nnyo nti Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinnya bali mu kkomera ekigo gyebakuumirwa mu kaseera kano wabula okusinziira ku ripooti eziva oba ezisomolebwa mu bigenda maaso mu musango guno ziraga nti abamu ku bajulizi abagenda maaso n'okuba nga balumiriza oba nga be balina okulumiriza Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinnya okubeera nga butereevu bali mu musango guno gw'okuba nti n'ebijambiya byagenda maaso e Masaka ate munaye bakubaganya empawa omu n'agamba n'okugamba nti zaabwe be mugamba sibamanyi simanyi Ssegirinnya simanyi Ssewanyana sibamanyi nako sibalabanganako kakati simanyi na kyemugamba zaabantu be mugamba nze nabettira tewali yantuma kakati jukira bano abantu batwalibwa e Masaka basooka kuyitibwa nga abeebuuzibwako oba abanoonyerezebwako oba abayitibwa okubaako kye bannyonnyola wewaagira nga babakwata babakuba mu kkomera omu ku abo abantu be baagenda maaso n'okuba nga babavunaana nabo era nga y'omu ku balumiriza Alan Ssewanyana kw'ossa ate mpozzi ne Muhammad Ssegirinnya omukulu Jude Muwonge yawa obujulizi obugamba nti mu mwezi ogwa Januari enkiiko zaatuuzibwa ez'enjawulo ku kale mu Makindye erubaga kw'ossa ate mpozzi kitundu ekirala kiriwo kye neerabidde enkiiko ezaatuuzibwa mu mwezi ogwa Januari era ono n'ayogera n'emmotoka ezaakozesebwa ng'abaka bano okubanga bajja mu nkiiko ezo era okusinziira awo newankubadde naye obujulizi bwe bwakubwamu ebituli olw'okuba nti emmotoka zeyogerako abaka no bali tebatera zikozesa n'okuba nti ennaku ze boogererako nti bano lwe baali e Masaka nga batirimbula abantu kubanga batta abantu omu yali Tokyo Japan omulala ng'ali Netherlands kakati obujulizi bwe naye ne bukubwamu ebituli naye olw'okuba nti obubaddewo nga bukyatambula kakati ate waliwo abalala babiri abasobodde okubanga ate mpozzi baleetebwa okubanga bajjibwako obujulizi omu abadde bulo wamala
Buloba mala wabuzi duwa kumzonga zino. Iye ya gambie nti ebintu bino oba meeting zino ezatuzwa ya gamba zatuzwa mwezi gwa June. Segeza nti zatuzwa mwezi ogwomukaaga. Awo ne basoka bakubagana empawa. Abajulizi bokka na bokka ne bakubagana empawa. Kakati awo omulamuzi ne bannamateeka baba manye ekyokkola ku muntu ng'oyo. Kakati n'obaawo omulala gwebalina okubanga ate mpozi beesembesaako obujulizi bwe nga ye Wilson Ssenyonga oba amanyiddwa nga Tony. Bwe bamulese okubanga ayogera ku bantu wano yagambye nzi bano bemwogerako sibamanyi. MPC Wanyana, MPC Girinya sibamanyi. Nzi sibamanyi wawona lebawo bemwogerako. Era ye nga akakasa agamba kubanga ono yakwatibwa nga yeekukumye ewantu ewamu n'ebijambiya. Era nga kitebezebwa nti y'omu kwabo abaagenda maaso n'okubanga batta abantu abo betuwulira oba betwalaba oba betumanyi abaasoba mu 30 nga batemebwa mitundu by'e Masaka oba mu Greater Masaka. Ono avuddeyo n'agamba nti lwaki watemanga abantu oba lwaki watema abantu. N'agamba nti nze abantu nabatema ku juu yange oba ku lwange oluvannyuma lw'okusiba oba oluvannyuma lw'okusibwa ebbanga eddene. Ne mpulira ng'ensi entamye ne neekyawa bansibireyo ekyazanga n'ewalala. N'agamba nti gye nasanga mukwano gwange Jimmy yangamba bano abantu beetaaga ku livenginga. Era yagamba kino yakikola lwa livenji. Era agamba nti yattanga omu ku omu era ng'abatta gwasanga mu kafe wafunda ng'oyo atema. N'agenda gwasanga mu kayumba nga kanafunafunga nakaatema. Era n'agamba bino yabikola lwakuba nti yali yeekyawa. Era yali akola revenge kwaba abamubonya bwe n'okumutulugunya mukomera gye yali. Era akakasanga agamba nti n'abantu abo bemwogerako simanya abana abasatu nze nabatta. Simanya oba ntegereka bulungi obujulizi nga buva mu Wilson Ssenyonga oba amanyiddwa nga Tony. Akati wano webisoberedde abagenda maaso n'okubanga banoyeza ku musango guno kosa ne baloya abagulimu kubanga ono ye akakasizza. Era n'agamba nti yali tabatta ng'oba kuba ayagala ssente. Ye yali abatta revenge kwagala ng'awulira ky'alina okukola. Era ky'okola nti abantu abo oluusi baasangibwanga nga oliyo waba badde n'akasente ke kaba bakasangawo mu jjunga tebaggyeemu kintu na kimu n'ebirala ebiringa bwe bityo. Era ono baamututte mu bitundu ewattibwa abantu Essenya kw'ossa ate mpozi n'ekitundu ekya Ssettaala. Naye ng'ebigambo byagezaako okubagamba n'obujulizi bwawa ate nga bigezaako okukoonagana oba nga bigezaako okufaanagana n'embeera eyaliwo ku bantu abo abattibwa. Kakati balooya abasewanyana ne Ssegirinya wano bagamba ffe katulinde obujulizi munnaye gavumenti weerumika oba oludda oluwaabire bulumika okulaba nti munnaye bakakasa nti Ssegirinya MP kw'ossa ne Ssewanyana MP baali mu kikolwa eky'okutulimbula abantu naye sofa ebiriwo n'ebyo ebyafulumye biraga nti Ssegirinya ne Ssewanyana ababaka bano ba honorable bandibanga munaye ate bandiba tebalina kyebamanyi ku nsonga zino. Siri mulamuzi munkwate bulungi temunkubye mboko mbegayiridde munkwate bulungi ng'ambye okusinzikwe oba nkivenako kakati kkooti gyemanyi nkivuddeko kuba mujagenda mugamba kino na kino no temunkubya mboko bale nkyagala obulamu bwange nga bulamu. Okusinza kwebyo ebyafulumye katulinde kkooti esalewo ku bantu bano ate kubanga batugambye bagenda kukomawo ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno okuddamu okubanga tempozi omusango guno guddako mu kkooti. Babadde ku Zoom juzi ne babazaayo kakati tulindirira nga 29 banaakomezebwawo ate tulabe kkooti ky'enaddamu okubanga etugamba. Nze Salina Sifu.